Ejebaleko nnyabo. Kale ssebo, gyebaleko ssebo. Kale bampise Kadima Namanja ne Kabogoza, tuli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki wano. Kaakati wabadde ogambye tukubire? Ye ssebo. Aha. Kyembadde njagala obbagamba. Kale bbanga ddene mbadde nga ndeeta abakozi ewaka. Naye nga kale waliwo omuwala omu eyaŋŋamba nti bba wange ayagala mmukaka ki omukwano, ne ŋŋamba ate kisoboka. Ng'omuwala oyo mukozi? Ya. Ne ndowooza ki amuwaayiriza. Omuwala n'agenda, ne nfuna omuwala omulala oba okitegeera. Kati nakomawo ewaka nga bba wange takimanyi, omuwala nga takimanyi. Olwatuuka era nabasanga mu kikolwa kye kimu, saanyega. Wabasanga bali mu mukwano? Mukwano nga bw'okiwulira. Ng'oli mugumu tewanyega? Saanyega ne nsirika. Munnaye mu kusirika. Kati wabasanga akaboozi bakanyumizaawa? Mu kisenge, mu kisenge. N'omuwala mwennyini teyandaga nti oba ki, nti oba atiddemu, nti oba ki. Oba okitegeera. Omuwala n'akola ki? N'asiba ebintu bye n'akola ki? N'agenda. N'agenda. Nga akangume ku lw'abaana bange, abaana bange bakulu okitegeera kino oba mukole ki? Bba wange ne simunyega, ne tusigala nga tugenda mu maaso n'omukwano gwaffe nga bw'obimanyi era. Kale twamala ennaku 3. Ne mugamba mwami. Ennaku 3 ng'ebyo bimaze okubaawo? Ennaku 3 nga bimaze okubaawo. Ne mugamba mwami, ku lwaki wankoze ekintu bwe kityo? Kiki esikuwa ddala mu butuufu nga bw'obimanyi ng'omukazi wayinza okunyumya ne bbaawe. Kati ne tumala ennaku 3 ne tunyumya akaboozi nga bw'obimanyi era. Omwami olwamala teyaddamu, ne yeefuula ng'omunyiize ennyo. Kwegamba nze yandibadde anyiiga. Naye ye ye yanyiiga. Wayiseewo bbanga ki? Mukwano, bbanga lya myezi 2. Myezi 2. Nfumba emmere ewaka talya. Tuyingira buliri kwebaka, atunula butunuzi ku kisenge, mbutuufu nange ekinnuma kwegamba kinnumira ddala. Kati oyagala tukole tutya? Mbadde njagala kale omukubireko essimu. Mubuuze ddala kiki nze kye nakola. Lwaki takyayagala kunyumya nange? Oba kwolwo wanyumya naye akaboozi, wanyumya naye mu busungu oba ng'okikozesa busungu? Kinnomo nnyo nga bulijjo bwe kibeera. Njagala tuddemu nga bwe twali. Bambi. Kale katumukubire tuva ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki. Y'ani omwami? Ye Thomas. Thomas. Yes, sir. Kale tovaako tumukubireko tulabe. Kale. Bannange tukubire omusajja tulabe. Abantu balina ebizibu. Hello. Mwami Thomas. Hello. Mwami Thomas. Wangi ssebo. Nkulamusiza taata. Kale mukama wange ogamba ki ssebo? Bampise Kadima Namayanja ne Kabogoza, tuli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki we tusinzidde wano mu Tabbizi. Mukama wange. Nga mukyala watutumye tukubireko omukyala gwe bayita Viola, omumanyi? Muli ku Beat FM? Ssebo. Mukyala Viola atutumye mukyala wo. Ssebo. Twogereko naawe. Atunnyonnyodde ensonga zonna nga bwe zaatambula, bwe yakkwata, biki, naye ate kati omaze emyezi ng'ebiri tomunyega okuva lw'omwanyumya akaboozi ogwasembayo, kwegamba enneeyisa gye weeyisamu tetegeerekeka, komawo kuyingira buliri. Kaakati lwaki omukyala ensonga ate yazireese ku mpewo? Azireese ku mpewo ndowooza bambi nga zimususseeko. Naye lwaki okweweeyisa bw'otyo? Kaakati muganda wange. Kuba ye yakkwata si ggwe wamukwata. Yankwata nkimanyi. Naye kati gwe oli musajja. Gwe bw'obeera mu maka go. Oba kati nkyogere nantya kubanga mpule ne waya zinvudde nabo ku mutwe. Kakkanya taata, muzeeyi, kakkana kati onyinyonnyola. Ate n'azikwata, ate n'azireeta ku mpewo. Ate mufuto wange azigamba nze oba omuntu yenna yenna wa famire yange najja ate ku mpewo ayogere. Anti alabika ayogedde naawe ebbanga n'ogaana okuwuliriza. Kuba gwe weebuuza emyezi 2 miramba. Kaakati muganda wange, mukyala oyo Nze ebbanga limaze naye sikolangako kintu kiraga nti nno simwesiga. Onfuna bungi muganda wange? Nkufuna. Bwe mba nkyadde bwe mba siriiwo mba sikola ki? Toliiwo. Mba siriiwo. Bwe mba ngenze kukola mba ngenze kukola ki? Mba ngenze kukola. Sifunanga kadde kagamba nti kanzire waka ndabe omukazi kyakola. Naye omukyala okutuuka ku mbeera embega. Anti yakwata. Yansanga naye teyankwata naye yakola ki? Yakusanga naye teyakwata. Teyankwata naye yansanga buki? Busanzi. Onfuna muganda wange? Nkufuna. Kakati omukyala angambye nti omuntu agenza okukola n'atuuka mu kkubo n'adda kitegeeza nti ebbanga lyonna lyamaze nange takola ki? Taneesiga yajja alabe nkola ki waka. Thomas. Wandise. Weegaddanga n'abakozi. Gambe teyankwata gambe yansinkana sisinkanyi. Anti yakusinkana okola ki? Kale yansanga neesanyusa nga nfuna mu bukumi kuki? Ku ssanyu. Yakusanga okola ki? Yansanga busanzi nga neesanyusa so gamba nti wala Kakati kati kyolemeddwa kimu kwe kukkiriza nti bakwata oyenda ne weetonda. Wuliriza muganda wange. Ozongosa munagambe teyankwata. Kale kyonna kye kyali. Naye kati ate weefudde kiwagi. Kati muganda wange nze sina tabbu yonna na mukyala naye yakkiriza embeera eriwo. Bwana wange esusse yajja neetondere kubanga mazima nti alina okwetonda. Ku kye yankola tenaga nti kyeyakola ekyo. Kati otumanyi gwe kyoyagala. Kati ye nze simunaako buzibu bwonna bwonna bwonna. Onfuna bulungi muganda? Naye yakkiriza embeera eriwo. Yamanya ensobi ajje neetondere ng'ate afukamidde ku maviivi gaaga abiri aŋŋambe nti mwami nsonyiwa. Nakola nsobe kuyingira mu ssanyu lyo neetondere mu mutima mulungi nze nja muvaako. Naye ate nga ye yakusanga? Jjukira yankusinkana sigaanye naye yali mu nsobi. Kati nkimotoka kye njagala weki ajje afukamire ku maviivi ge abiri aŋŋambe mwami nsonyiwa nakola byokubega nja musonyiwa. Omusajja nga amanyiira. Ndowooza lyo bayita essajja. Omukono ogw'ekyuma mu maka. Kale katufune abamasimu tulabe mubiwulidde. Wangi? Mwebale kiweereza. Kale. Ono birungi ebiwanvu. Banange omusajja oyo asaana kufa. Lotta abantu birungi. Berefe, mungi? Mwebale kuweereza. Kale boss. Naye mbutuufu omukyala oyo ensobi gye yakola okubega omusajja naye n'omusajja yeekangabiriza bwekangabiriza baamukwata bw'agamba nti yali yeesanyusa yali ti ssanyu ly'amaka ge Angi? Ono Mutebi Francis Nabamawokolo. Omukazi teyeetonda omusajja yeekaza. Musajja yeekaza yeekangabiriza. Better FM? Wangi? Kale nnyabo. Naye erisajja ensonyi zafuula obusungu kiswadde. Ensonyi ezifuula busungu. Better FM? Wangi? Mukulu Kadima. Sebo. Wabale okuleza eggwanga n'Obuganda. Kale muko. Semuwemba ku kyokusatu mukama wange. Naye mukulu Kadima bannange omusajja bannange amanyira kale olumba olwo bannange. Musajja ajooga bujoogi. Mubiwulidde. Tetusobola kuba nga tusukako wano. Kalowoozo kikoyina ku korona namayanja. Akalowoozo ke nina ku korona nsaba abali abakwatibwako mu mirimu egyo abagenda osigala ewaka nga bali be bayogeddeko bannaffe era obwedda toboogerako. Gula emmere etavunda, ebijanjaalo ebikalu, omuceere, kawooyo, ebinyeebwa ebinyige ebyo ebisekule, ogule omuceere ng'ogwo, osobola okugulayo n'akawunga ka muwogo, bintu kalongo ebyo. Woba oyagadde oba olina kasente sikuyisaamu maaso osobola okugula amatooke naye lwakuba go gafa mangu kubanga ennaku 32 ate nga tokola nnyingi muko. Leka okwewuba ennyo mu katale. Okwewuba mu katale tekirina mutawaana kubanga bwasigadde bukola wabula olina okugoberera emitendera gyabwo naye kati omutawaana gwe tulina osevinze otya ennaku ezo 32 n'ozivaamu ng'okyasobola okutambula. Nkomawo n'ennyimba 9.